ngera bwe nakugambye nti kijane balola yeri gyolengera yiyo eyo yereke kijane balola gyolira wano no wendi ndoze ensozi ozirengera bwe ziranna miziizo kati ekyo wansi kyolengera ffe tuba tuluyita oluwanga mwe mubiyita biwonka Abaganda guno gwe bayita omutaama ogulabye ffe kune waffe guno gwe muti gwe tuyita omutaama guguno naye ng'ate mu lulimi olwaffe wano olunakkooki tugiyita enkooyooyo enkooyooyo eno muganda wange era nayo ku bugagga okukooyola ffe kitegeeza nti oku mu lulimi lwaffe olukooki kitegeeza okukuŋŋaanya ensimbi ne zitotoogana ng'obukolwa naye ate omuti guno gw'olaba muganda wange gwe nkulaga wano mu gundi mu kamera munnange guno nagwo mu kusengula gwayitirira mu kugoba ababi gwayitirira muzibu nnyo guli gw'olengera mu maaso gaagwo ogwo mumyufu gwe mulama tuguyita omulama ha kambalage omuti gwe bayita ekinazi mwe ekitali kyewamwe kuba nabagamba ebintu byewaffe eno bikyuka kati bwe njogera ekinazi gw'olowooza kiri ekivaamu butto kantuukewo omanye n'omugaso gwakyo emufunye omukisa wano wentuuse obwedda byempitako byonna byonna tibyabala naye guno gwabala kino ekiti kyolengera kyekiti kye tuyita ekinazi era ekinazi kyenjogerako kyekino oliraba oliraba kansooke nkulage nti ffe tulirya kuno ewaffe mu kkooki ekinazi kyekino kisawooti okirengera kiyan emmereni eyomunda yino tugenda batwalira kino kyekinazi kikulange lino lyenazi lyennyininyini lyolaba likula era tulirya ffe kuno ewaffe si byebiri ebyammwe bye mujjamu butto nedda kino kyekinazi kyennyini era ndi mukukirya kino kyekigenda okutaasa embeera embi eyakulemerako ndi mukulya ekinazi kino kyenkuteredde mu kamera omuti gwakyo gwe guno tujjayo mirandira emirandira tusima ne tugende ewansi ne tugijjayo ekyo kyekinazi kyolabira ddala okirabye muti munene ndowooza ogulengera si byebiri ebyammwe ebimugjako butto okiraya bulungi ekyo kyekinazi kyolengera era amanazi galiwo musanji amanazi gaagano musanji agakutte bulungi gagire bulungi musanji amanazi agayina geego g'olaba mu ngalo za musanji musanji wangi amanazi babuulira abantu gano ge manazi ge mulabirako ddala era tugatuuseeko ffe tugalya eno ewaffe kkooki very good ekinazi kyekino nga bw'okirengera bulungi waggulu gaagali era gyegali gabaze gaago ekyo kyekiti kye bayita ekinazi ekigenda okkunaazaako kasasiro yenna ekigenda okkunaazaako agakolobero gonna ge wasobya ontegedde bulungi kikunaazaako buli gukolobero gwonna gwonna nga wasobya wasobya lubaale wasobya abakazi oliko ebifiiso oliko ebifiini kinazi era emiti giigyo omulala guugwawo ogw'ekinazi okitegeera bulungi evidiyo eno egenda kuwanvuwamukko olw'ensonga nti njagala okkulaga ekinazi kino okitegedde bulungi kino kyekinazi tuli mu kkooki eno nyanja wagirabye bulungi kino kyekiti kyakyo njagala eveeyo jjajja w'abaana bw'oba tobeerangako mu kkooki ojja kuba tomanyi kinazi eyabeerako mu kkooki oyo yajja okuba ng'amanyi ekinazi okiraba si byebiri ebyammwe ebivaamu butto nedda bine byekalangana n'essese nedda ekinazi kyekino nga bw'okiraye nkugambye newaffe tukirya munda omwo mulimu ensigo ate yo bwe nnaakubuulira ensigo omugaso gwayo munene nnyo bw'omala okulyako kino ekala n'ogyasanga kabaka njagala munda mubaamu ekyeru kati ekinazi kino kisima emirandira ogenda kubeera ng'okinaaba nti kino kinazi nsaba kinnaazeko kakica yenna wasobye emmandwa tukyafuna birooto abasajja baagenda essente zaggwawo wayavuwala waleeta amajiini nkugambe kindeke kinazi nti kino kinazi nsaba kinnaazeeko kakica gogolimbo yenna yenna mukwano gwange kozesa eddagala lino weewaawo.